singa umwami abira mu swala najja looza embeera ezo ziyabaddeko ne munne na stretchinga nange mba nyamba za sefu luzubu okay naekitegerekese enyo ezo zembeera abasajja zibabira mu swala out of the deck basajja nadala bakyali bano basonku bano myaka mimpi abo aino kirwanyisa baluwe de kumpagala ibayinza obutabifuna naye abato aino kirwanyisa kubanga ekyo ekikizimba birowoozo ebirowoozo ebizimba ekyo kati abirwanyise abikomyewo kubanga ekyo ebindowooza ebirowoozo ebigenda ebikrosinga nebigguka eyo abirwanyise ademu swala afumitize ku makulu gasoma subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la samia allahu limani hamidahu rabbana afumitize ku ebyo kiri kijavuva mu kyokka ninga ate kiswa n'okuba nga tulowoozeza yes kiswa n'okuba nga tulowoozeza wekanga bwekanzi nga bw'obuzuukuka ku makyango yina embeera omubiri allah yagutonda guyina reactions mbiri allah yagutonda guyina gwo ngiyo guli yakitingamu niba kibanga kijide mbirowoozo yina okirwanyisa tekina buzibu na swala okujjako ekisukka n'ogenda nawe ate ebirowoozo ne biyiikayo awo ate swala egenda kufa naam nzikirizibwa kusooka nenjivaamu munakaka n'embeera nedda lwanyisa birowoozo biveeyo lwanyisa birowoozo bikomewo ojja kutereera inshallah nenda ogivaamu Allahu a'lam kakati imam omuntu olwokuba kadde kakute naye kakayiseko katono kubanga kyekyo kyennyini kyenkomekerezaako otiyinza okubeera nga gwe babadde bakusaaza busaaza oli n'alwawo sheekhe n'alwawo n'asoma ekitundu ekinene oluusi n'obaamu naawe embeera bugenda okukakana nga luwo embeera naawe gyeweetegeramu nti eyinza okuba waliwo ekyuseemukko oba nnyina kenvuddemukko singa tubadde muswala tulujamaa imamu asaaza uzi nefuggwako kwega olwokubeera nti aluddewo nga tiwabadde ostrekisinze nga bwogambye oluusi mukakana ati wabaawo obuntu obuba buyitidde obubeera buzi bwekuggwako bwova muswala naye embeera eva mu mwami nga astrekinze kizibu tasobola giwulira kubanga eyo bagitali maviiyo aga matondo tasobola gawulira tega noticinga kugafuma gokka kizibu gawulira baleba malabe naye ekirala allah yatutonda nga system eri computerized aga amazzi okuva mu muntu kiina twala kabanga wanvuko nga alowolereza ebbanga emiwe eriba limpi tegebateganakya ate ekitutu kimuganyo okukirwako akirwanyise adde mu swala naye singa kiba kiguddewo amazzi genza okuva mu swala agenzeko emmanju ngaalaba yabaddewo kiba kitegeeza asadde talina wuzu addemu afune wuzu n'olugoye lwe alufunyise wuzu bwe batonye akunyewo awo tekewo amazzi akunyewo afune wuzu empya addemu asaale essala